Ciao tukwanyiriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli. Obadde okimanyi nti omuyimbi waffe w'eggwanga gwe bayita Edrisa Musuuza aka Eddie Kenzo yandifiira mu Ivory Coast. Now bino byebimu ebifa ewa Edrisa Musuuza. Edrisa Musuuza oluvannyuma okuba nti yava wano ku butaka n'agenda Ivory Coast okuba nti agenda asanyusa abawagizi be side zeeyo e Cote d'Ivoire oba Ivory Coast. Munnange Kenzo yatuuka eyo ensi n'ekyuka, coronavirus n'afuuka coronavirus. Nabwe kityo muri iyo period Kenzo bwe yamala okuba nti asanyusa abawagizi be bw'atyo yamala n'apoozinga n'asibamu ka break awo abeeko ne byakola Ivory Coast. Munnange gavumenti ya Uganda nayo bweyateerawo quarantine. Kenzo ne bw'atyo n'aba nti agalibwa wabweru. Naye gwe tufunye gali nti Kenzo asulako bunkenke. Kenzo asula talidde, asula tanywedde, bantwala yabeera ku mimwa. Ensonga eva ku ki? Ivory Coast zezimu ku nsi ezikyasinze okuba nga za-affectingbwa ku bulwadde obwa coronavirus. Era nabwe kityo obulwadde buno bukosezza abantu bangi. Ate nga price z'ebintu zigenda zirinnya n'okuba nti n'emirembe poliisi ya Ivory Coast ekosa mangi okuba nti suppressinga abantu. Then wano President Museveni yateekawo quarantine, abantu ne balowooza byakusaaga, abamu ne bamuvuma, kumbe nga n'amawanga amalala mu nsi yonna kyegagenda okuba nti gakola. Era nabwe kityo tugenda kwebaza wano President Museveni nti taata bwebale kubanga otegeera eggwanga. Kenzo bwe bateeka wano quarantine yali alowooza nti muzannyo asaaga nti ye Ivory Coast bajja sigala nga bali mbutaala, ate engeri gyali nti sita munnange ebintu bigenda mwanguyira, wabula olutambi lwakyuse. Eddie Kenzo bwe yafulumye okuba nti atambulako mu kibuga kya Ivory Coast okuva ku hoteere mu gy'asulako agende mu kibuga, bw'atyo yagudde mu ambushi ey'abasirikale ba Cote d'Ivoire n'abajaasi nga bagoba abantu ku street. Bw'atyo Kenzo yawewenyuddwa kibuuka ez'okumukumu n'adduka emisinde ng'addukira n'atandika okudduka emisinde ng'adda ku hoteero gy'asulako. Mweno situation Kenzo yakubye emiranga okutegeeza ensi kyekiva ku Ivory Coast na biki ebifaayo. Ivory Coast embeera esajjuka all the time. Eddie Kenzo tamanyi bulamu bwe. Jjukira nti Kenzo ye mama ye taata. Okitegeera, ye mama wa taata we, ye mama wa mama, ye mama wa mama we, ye taata wa taata we. Talina mama, talina taata, musajja watu, is a ghetto hustler. Obwana bwe obubiri obuli e Uganda nabo tabuwuliza. Rema agamba Kenzo ozunga nnyo, oba bikwata oba tebikwata. Nze ndi fine doctor ne Amal alife ne tata w'omuto. Kenzo alajana akuba emiranga tewali ayamba. No mukulagajja n'okungi Kenzo we yafunidde kyaliwe gwe bayita Didier Drogba. Ono nno yali muzanyi mwatiikirivu nnyo mu Chelsea kugatta ne Barcelona. Didier Drogba yavuddeyo n'agamba nti Kenzo nsobola okuwa my special jet ekuzeeyo mu nsi waabwe Uganda, wabula okukola kino olina kusaba gavumenti ye Uganda. Wano nno gavumenti jjukira yabaninze ennyonyi zonna. Waliwo no flying zone, waliwo flying zone, no flying zone, something like that, nti ennyonyi okujja mu bwengula bwa Uganda eyinza okuba nga eyinza okuleetawo obulabe, so eyinza okubwa. So nga kyetaagisa okuba nti management ya Kenzo okuli beta bwesimanyi nti asobola okugenda mu State House, nti management ya Kenzo erina kwesitula egende mu State House erabe president oba abakulu abali concerned ebasabe mu butongole ennyonyi ya Didier Drogba ekomyewo omukulu. Naye ate ekiyinza nti tekisoboka, obulwadde bukula. Eddie Kenzo sente zigenda zimuggwako, talina sente, embooka evuga nti Eddie Kenzo obulamu buli kukatyabaga.
wano wengambira nti kikyotesa ku mulama guno gavumenti ekkirize Eddie Kenzo akomewo mu Uganda oba nedda. Naye ate twebuuzeemu nti bannayuganda bangi abali ebunaayira. Ky'ogamba Eddie Kenzo ali special ku bannayuganda bonna abasigaddeyo eyebunaayira ne batakomezaawo ku butaka. Kuno tekuba kusosola mu first class, middle class ne peasant ye wano President Museveni ne government ye abatalaze busosoze. So bino n'ebirala byoba olinda nsigadde ntamjimuzo. Subscribe, sharing, tubeere nga tukwatagana. Follow me on Twitter, strictly Jimzo16. Nabanga to following back nga tunyumya strictly entertainment. Big up on yourself. I love you guys. Thanks for watching. Thanks for listening. Sharing. Thumbs up video tubeere nga tukwatagana. Bye bye for now.